tugenda kusoma kye bayita omubolobolo n'omusongola muganda wange wamu ne magejjo. Mulimu baganda bange abasajja abali eyo gamazima nga sayiza mmwe ntono nnyo okwekutula naye nga oyagala okugeza omutaka wambolo oba omutaka omukira gwo gubeere nga gamazima nga munene. Naye nga weebuuza ngenda kukola ntya okubeera nga gugejja. Muganda wange tuula ofune akakalaamu nkusomese kye bayita omusongola n'omubolo ne magejjo ng'ogasseemu muganda wange obulo kikyo ogenda okufuna. Muganda wange amanyi bampita Dr. Kansi waliro liri magezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange. Bw'obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba osubscribing channel yange era bw'ebanga ekunyumidde nkusaba osharinge. Tugenda kusoma oba kulaba eddagala erigezza omutaka naye nga tetunnaba kutandika kulisoma. Weebuuzaako ko tino ki ekikendeeza obusajja bwange nga nze omuntu. Ebiseera ebisinga omusajja waakula mu myaka obusajja butandika okubanga butandika okweveera. Eyali akuba 90 oba ng'akuba 90 atandika okukendera mu maanyi g'ekisajja n'obusajja bwe obw'obutonde butandika okubeera nga bufuuka butono natandika okubanga mu mutima yeesika. Mulimu omugejjo omuntu waagejja ennyo olumu ng'agezze lubuto obanga ageze mubiri obusajja butera okwesika g'amazima ne bubanga butoniwa ng'eyayina inchi 7 oba eyayina inchi 8 oba 5 nga mu buno obudde ayina 3-4 olumu 5 nga g'amazima yeebuuza kiki ekyaviirako embeera eno. Ebiseera ebisinga balwadde ba sukaali ne pressure muganda wange nabo batera okukendeera obusajja ne bano baganda baffe abagenda mu gym okuba obunyama buli wasika ennyama okubeera nga azimbya omubiri ogenda okukomekereza ng'obusajja bwesika. Nze njokine nagenda koko mu gym naye nga buli wenkwata ekyuma okubanga nzitula mpulira obusajja busanyalala bobanga bwe basika n'engamba kiki kino era ogenda okukomekereza ng'ebyuma binnemye nga nebuuza nyinza okugejja wansi ate nyinza okugejja waggulu ate wansi ne wakutoniwa butoniye. Ebyomala obyebuuza muganda wange nga omaze okubyebuuza tino mbiina oba sibirina tunuulira wakubako ku masturbation. Masturbation etta emisuwa egipampinga omusaayi gw'obusajja n'obeera ng'obusajja bwo bweveera ne bubeera nga butono ng'eyayina embooko ennene g'amazima oyina kabooko ennaku zino wakozesako ku masturbation. Eddagala lino omusongola n'akabolobolo n'obulo bigenda kuyamba okuzibukula emisuwa. Ebiseera ebisinga ekintu ekigezza obusajja buno guba musaayi oguba gupampinga oba oguba gutambula mu mubiri gwaffe. Buli we gubeera nga gupampinga ne gupampinga ne gupampinga obusajja bwereega bulungi era olubuto bwe luba nga lulimu gaasi ebiseera ebisinga nga w'ogenda mu kaabuyonjo olemererwa okubeera ng'okolayo emirimu gy'oyina okukolayo era ogenda okukomekereza ng'obusajja bukendeddemu olw'ensonga olubuto lukyafu. Tuyina okuba nga twerongoosa embuto zaffe mu kutandikira ddala nga tudiwaaminga olubuto olumu n'onywako ku ssere n'ogattamu ekigadi n'ogattamu ne kamunye ne kibanga kisobola n'ekisandasanda kibinga kikuba mu lubuto ebikyafu bifulume. Ogwayina olubuto olunene ebikyafu bifulume n'omukka omubi tusobosese omusaayi okubanga gutambula oba nfunye bulungi. Nawe yakola masturbation nywako ku ebyo gezangako okubinywako olumu oteekemu n'ebikoola bya ovakedo. Then w'onoobeera nga olaba tino oli fine ogenda funa omusongola guno gwenkulaga wano n'akabolobolo. Bw'omala obifuna muganda wange nkusaba obiteeke mu nnyumba abantu abatunda emirondo batera okuba najyo osobola okugattako n'omulondo. Biteeke mu nnyumba bw'omala obiteeka mu nnyumba muganda wange ng'era biri mu nnyumba bikale tobikkiriza kukaliira mu musana. Bw'omala obifuna
bisekule bifuke powder. Ugatemu oburo na bubo sekule bifuke powder. Bwemu malufuka powder muganda wange. Nkusaba. Ujenga ko ejiko emu. Uteke mumazi. Uteke mukasefuria. Ufumbe biesere burunji. Bwemi maluku esero burunji. Nibiesere la dala burunji. Nkusaba. Era nzi mu buwombeefu obw'ekitalo nga bimaze okwesera obulungi yiwamuko kuvu bw'omala okuyiwamuko kuvu ligenda kutuyamba okubeera nga lizibukule emisuwa obunfunyi bulungi ekyokulala osobola okubeera ng'osekula otwanda ngamba amanda agafumba nago n'oyiwamuko amanda ago ne gakuyamba okwoza olubuto luno olulimu ebikyafu olulimu ebintu ebiremesa omusaayi okutambula obulungi bw'onoomala oluwaddembo bisengejja binywe nga byokya ku makya n'olweggulo bw'onoomala obinywa ku makya n'olweggulo osobola okubeera ng'ogattako mu kusika kuba oba muntu mukuru nofuna magejjo magejjo alimu ebika bingi mulimu ekimanamana bakiyita magejjo naye nga nakyo kimanamana nakyo kikola ogwo omulimu nja kibasomesa ake nja kibalaga nibawabawo magejjo naye gyali niwabiera weera magejjo omulala gwe bayita egundi gwe bayita ki sematimba eki kiddu bakiyita sematimba nakyo nakyo kikolanga magejjo nakyo kigeza ni wabawo ne magejjo omuwanvu era ne kyo kisimatimba kiwanvu ne wabawo ne kimanamana si kiwanvu naye kitonotono nakyo kikolanga magejjo obunfunyi bulungi njagala mu nkwata empola osobola bifuula powder oba secho okubiyenga n'obeera ng'obyesiga nga wosika motaka nkusaba buli w'ogenda okugenda okukola emirimu mu kaabuyonjo nga tunywalira eddagala etwasookeddeko omusongola n'akabolobolo n'obulo nkusaba bw'oli w'ogenda okukola emirimu wansi mu ttooyi oba okupama kwata mutakawo ku mutwe gwe enoopama enoosika enoopama enoosika enoopama enoosika era kyekiraba nga eyina enjawulo kuba eyakasuwa akagenda ku anasi aka kafulumya kazambi kegasse ne kano ak'omutaka wa mbolo kyovola ba buli wetugenda okufuka oba okukola emirimu egyo egy'emmanju mutaka ayitera okuyimira ku ttooyi naye eddagala erigeza obusajja siryakusiigako busiizi eddagala erigeza obusajja ettuufu liba lyakunywa olw'ensonga buli w'obeera nga oli musajja nga walina sayizi oba ng'oyagala eyongereko naye neeveera tosobola kuŋŋaati nno ogenda kusigako ne kivaayo nedda naye w'onoonywa emisuwa gigenda kwereega ebikyafu bibe nga byeta gibe nga kasobola okuba nga kereega ne kaba nga kawanvuwa omusongola kugenda kayambako okusongoka akabolobolo oba omubolobolo kugenda kayambako okugejja obulo bukayambeko okubeera nga bupampinga omusaayi guno mulimu eddagala ly'osobola okugattako naye ebiseera ebisinga erimu ndyerekereza olw'ensonga nange nditunda ntunda eddagala erigeza embolo ntunda eddagala erigeza akabina eddagala erireeta amazzi g'ekikyala ne gakola omukazi sajja n'obeera ng'omufukira ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja lye bayita muzina kyalo nozina ne bakuyita omuzinyo w'emmana ntunda eddagala ly'ekyogo oba eryamuweebwa okubanga oweebwa ntunda ebizigo ebitereeza feesi nga biri abo ntunda ebizigo ebyerusa omukazi n'anyirira okwenkana mwamwamwa ntunda eddagala supaloku kugwe ayagala okuloga mukazi wo oba mubaawo okubanga taddamu kubaligana okubanga akuwulira ntunda eddagala lya mugabe ery'amabeere ery'emikisa erya bizinensi tinno sikola bakasitoma bayombayomba nalyo nditunda nsangibwa kitende ku luguudo lw'entebe.
jobo ino kusanga echitende kumwenda wawo baita echitende kumwenda kuboda boda stage yo kumwenda uwensangi wa uwoka elevi service inga unkubira kusimu yange bomalo kukubira netuogereze ganya nenkubulira omuwendo oba nenkubulira tino lero jendi oba siriyo chiba chirunjo kola appointment kubo yunzo tambula nutambulira obwerere nga siriyo kati chiba beta noso kukubira numanya tino omusajja jali oba taliyo obo mfonye bulungi muganda wange so na yenga bobango yagala geza uwa motaka wamboro making a sure tino eddagala onywa linywe siri yakusigako obobuzigo webasigako sibwe bugeze embolo eddagala erigeze embolo liba lyakunywa bunywi mulimu akadagala ke bagattamu akakaawo okwekutula naye nga ate katabu nnyo kesitagenda kwogera wano kuba ne bakompetita bange bampulira